Bannayuganda mwena gye muli, nsaba mugende muwagire bebe kkulu mu kivvulu kye ng'ennaku z'omwezi ssatu wali ekkololo omwezi guno ogw'omunaana. Bebe kkulu ssente ezigenda okuva mu kivvulu ekyo agenda kukwatako atwale abaana mu India abeetaaga okulongoosebwa abalina ekizibu ku mitima gyabwe. Bebe kkulu ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omunaana wali ekkololo airstrip. Inze ndi ku mavivi mbeegayiridde tugende tuwagire bebe kkulu asobole okuyamba abaana bali abataano baagenda okutwala e India okulongoosebwa. Mbeegayiridde abakyala n'abaami bannakazadde b'eggwanga, nsaba genda ekkololo, gula tiketi oyingire ekivvulu kya bebe kkulu abaana bano basobole okulongoosebwa. Mbeegayiridde bamaama ne bataata mwena gye muli. Bebe kkulu, Mukama Katonda akutuwangaalize.